abasajja abatalabirira baana mwebale kunyirira mbwa mwe muba mufana n'obuvunaanyizibwa bwe mutayina mbwa mwebale kwefaako bannange muba munyirira nga mwambala nga mufana n'obuvunaanyizibwa bwe mutalina obutabali mwebale namwe munaye butaswaza bizinensi yammwe mbasiima bannange mwebale kwefaako omusajja talina buvunaanyizibwa omanyi waayina emikisa gy'okumukkiriza alwawo n'okukwana ne bamugaana nga talina kyagenda kuyamba mbula bannange omusajja n'akutomeza omanyi bane waabeera swits bisajja mmwe mwebale kukolerera bizinesi mwebale bane butaswaza bannammwe mukola omulimu ogwo omusajja talina buvunaanyizibwa talina makulu yakukwana n'okkiriza abalina amakulu oba tomanyi bumanya kukwana simanyi I don't even know what happens naye bano bakadde bino bibiwambwa bino kabirungi komba